Yes, Kupro John Media atumatu ensonga zeyongedde okutabukira ddala chadachi omukulu Mathias Mpuuga naye olunaku olweggulo yavuddemu omwasi ate omwasi gwe yavuddemu naye yabadde aina ekibuzo ku meeza nti baani abasisinkana jeno Yoweri Lwa Museveni abo bennyini nga naye ayagala okubamanya agambe omukulu n'avaayo n'agamba nti ekituufu kiri nti mu Nup temuli bakireresi ate tetwetaaga nteeseganya na musajja nga Tibwabulwa olw'ensonga nti toyinza teesa na muntu akutidde bantu bo ate toyinza teesa na muntu nga tolishubwa oba gw'oteesa naye anaddamu bakwata oba nedda n'agamba nti tetaaga tuzuli abantu abo ate bakireresi naddala abavaayo ne basisinkana jeno Yoweri Lwa Museveni. Mpuuga yayogedde bino ate ne yeewuunyisa nnyo bannayuganda kubanga ate buli omu gwe yali asuubira nti oboolyawo y'omu ku basajja abavaayo ate ne bagenda ne basisinkana omukulu jeno Yoweri Lwa Museveni. Naye ate naye yavuddeyo n'agamba nti ye tabimanyiiko ate naye anoonya ku abo abavaayo ne basisinkana omukulu. Ensonga zikyuse ate nga embeera bwetyo bwekyali naye nga ye omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'abagamba ekintu kimu musooke mwesonyiwe ensonga za internal conflicts oba entalo ez'omunda tukonsentratinge ate mutu kumukulu Tibwabulwa okumujjako n'okulemesa kitabanyi kye ate kye yayise kitabanyi kye kimuhoozi ensonga bwe zityo bwe zikyali Progen Media.